akabuza jako olinetu byenjagala ebyo oli wachasate nyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Baganda banga abali eyo oba aine kitone nga ouli okyalemeddwa okuyitawo, nze nkusaba kimu nti singa olunaku lukyalumu ng'onyiikidde n'oyitawo, tomera malala. Kaakati Magezi Chraish alabika ayimba Magezi style. Omuyimbi w'ofuna kulinnya kamera zikubeerako nnyo, era olina okubeera omwegendereza ennyo kubanga kamera ezo tezimanya kifaana mu maka go. Baleke ogere akafeche si chanoni oli wange boya. Nabagamba tugenda tambula muyimbi ku muyimbi muyimbi ku muyimbi muyimbi ku muyimbi. Leero ngenkola February tusanze omuyimbi w'amaanyi ali Masajja ku Kyebusabala, era mumumanya ajja kube yanjulira, naye mwebale nnyo mwebalendera tugenda tubabalendera mwemujja okweronderamu. Tuyanze tuyanzege sasa okula basi nange nesimu basi bunyi bwentyo kawaiti bwentyo Kyebusabala yambala otya waiti Busabala, era tukikwasaganya mpola mpola embeera twagigumira ate munnange tunaagaana kwoza olw'okuba tuli ku nfu. Kale tusanyisa obubala abannange kababuulire Magezi, lwakuba erinnya ndimanyi nnyo nkumanyi nnyo oli muyimbi wa kabi, abantu baagala kumanya gwani era kiki? Kansooke okulamusa baganda bange abandaba n'ekiramuso ekikulu nti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Amannya gange ye nze Magezi Chraish, ndi muyimbi. Gulwaki erinnyo lyekako erya Magezi Chraish? Lwaki tewetumba Magezi yo? Kaakati okusinziira sitayiro gye nnyimba seetaaga nnyo kukanga bantu, wabula nina kukozesa bikolwa kati bo ne baba nga banzigyamu omusera. Oyimba sitayiro ki nga tunagenda wala? Kaakati Magezi Chraish alabika ayimba Magezi sitayiro kubanga ndi mu sitayiro nnyingi. Mpita eri ewaffe mu busiraamu abamunze bayita kaswida kati ate n'ennyimba ne music abamu gwe bayita band music. Okay. Yes sir. Bandi yono waba runa abamayinja bwe batyo runa ba samisa ki eyo bwente. Okay. Kati tuyanziza bananga bayimba bandi mufunye omwimbi owakabi era abaddeyo ng'ayimba Magezi Chraish, twagala kumanya maze banga kingo oyimba. Emyaka kati ndi mwesatu. Emyaka ndi mwesatu. Nina ennyimba eziwerako ne video kati ezakagendako video ziri bbiri. Ninga waliwo video endalejja egenda okuweza video eyokusatu. Okay. Kati ninawo ka audio bakaita si mikwano jo. Kekasooka. Ninawo ke bayita ekyogero ako bakamanyi nnyo bakalina video. Ninawo insurance ako kakuba nnyo emikolo. Ninawo engule etali ya byabufuzi eyalabu. Ninawo soko oli ninawo engule eyo ne badaba makanika gye baziniramu ne bazina yeyo eyo ka video nakalaba. ezo nnya ova ku ngule. Ninawo akayimba bakaita nina ekyama. Nina ekyama video ya kujja ko simikwano jo kiki ugendirira ki uri mwenzi nyo uba just oyino mukwano mungi sibwenzi nyizo kubanga nino mukwano mungi ne atenga waliyo baganda banga abalala abatasobola kufuna chance neisawo kubako obwo. Okay. Kakati nze nansobola byabo nsobola okuyisawo ekyabwe. Yes, tuvudde ku nine ekyama lwa kutano. Ninawo nyimba nyingi omanyi kintu ekiyitirira. Ninawo olwakaswida baluyita ya Allah luno lwala manzani olwo abamu baluyita Allah webale. Okay. Kati lwerwo ku YouTube waliyo Allah webale. Allahu akbar Allahu akbar akbar akbar. Soka nebaze subuhana lawe chitibu
atusoboze sezakale mukasera kana kemizinzi ya Allah we balukuma atutembese no tutusawa mwezi gwala mabani ya Allah we bal ke kasero kwe bulirira no kwezo bujabana bal Allah Allah we bal takbir ya Allah we bal Allah akbar Allah we bal nao nyimba nyingi okay yes kati Magezi abantu bagala okumanya abayimbi abali yonga gwe nti studio chene ku inspiring studio yokola nayo studio kola ne mbadde nchakola ne DMS DMS ne yafe ya yava ka menyo uina sente zigenda mu DMS Magezi omanyi music music teziba sente era abana abali eyo kukubiriza nti woboyi nekitone kyo ngowulira wandi agadde okufaanana nganze okufaanana nga abasajja ba Jose Chameleon wekiririzemu abasajja abo basinkana osobola okwogera nabo kubanga nabo bantu era mwogera olulimi lumu sinza ayina sente naye nga woyogera n'abantu oba osobola okuyambibwa Yes, kwa kwa kumaya kujie mwesi, kwa wafeji kumuyimbi ya tandiko butandi, siku ugenda yote. Chisovoka, chintu chonacho olabe, chitasovoka. Alo ya changu ya, hirane chi banga chisovoka. Okay. Yes, kwa mwesi yomanyiyo, tuina yo producer, Tomu Sani, David. Producer, chiguo singo kula na nyimba zinozo nazori. Kati, mnyimba zinoze nina, mbade nkola nyo ne Tomu Sa. Era ya kwata video zange na ye kati waluwa kaimba akajjao producer Devi ya Kalimu ya Kalimu chogane ere ngoma mujja kuba muziuli ne producer akuba bandi linya alichusa na alifu ya kidasta anti Devi bade mayi muta David bad Daud ye Devi era abasinga bamanyinga David senyo senyonga David kale kati misa Magezi Chraish chetwagala okumanya nyimba zino zimbyo zimbyo tugambye na video bili kati tuina ya chogero chogero ya amani era abantu bagira bakuti chogero limba lwa amani tuina no Ramazani Orupia twalukoze mu karantini twalukute mu karantini na ye ngwe nyimbo ina nyingi video ina ntono chichi sente za Tomu Sa kusaba kukola video oba just program yo kakati ebintu ebyo byetagamu okubala byetagamu okubala kubanga oyina okusoka okubala nobala nti oluyimba lwolina season jogendo duteramu lunakola so si kuteeka ko butesi video Noteekamu nga toluyimba terugenda kutambula. Okay. Kakati buli luyimba lulina okufuna video. Naye tulina okubala akaseera mwe lufunira video. Akuzala di baby kana suwe mikisejali abo. Lwalirwa kumeka ani tetubanga twazalwa lunakulu kuba bwe kutunulira kulengera mu bingi byofaananyanze era bwe kutunulira kulengera mu bingi ebikolera nze wabula mwana gwe mu kyogero kyeki kyabasaamu ekyo ekyekinyayanya ekimbuzo tulabe sikulabyeko bebe kubirako simu bebe Lesi kula vya konduma Na ye miyavu Mecho gero checho Mugutufu chanoka Yoza chemba kwa galenyo Eruga lweza Ea runoga ya kenko kamu Nemi kisa jika angamasi Mukwano uliwe mula Sento uzijia wakubatu manjimu kuimba Tuze tulaba imbi ya benja uro Sente zisingo kuleto obuzibu okola mulimu kisente zo zikola otyo okuteeka mu nyimba zi nze ndi mulimi ate ndi muyimbi soko limbi abayimbi bali manjaga sebo limaji sebo nime ebintu ebyenjawulo nima emwanyi nima amatooke wadde saawa eno gali wansi naye nga era ofuna akatono noteekamu Yes, kitegeeza bannange kya mugaso nnyo soka obulire ku bayimbi abalala kiki ebandi badde bakola okufuna sente zebateeka mu music kaakati nze omuyimbi ali eyo
mukubiriza nti woba ofunye wojja katono soko tunuliraawo wabula totunulira katono kenkana ki wabula soko omanye nti nkafuna kubanga baganda banga abasinga ekisinga obbalemesa banyooma ssente so woba ofuna nusu lukumi olunaku omwezi gy'emitwalo esatu kakati ye atunulira lukumi luno lwafuna nalulabanga akatono n'atamanya nti omwezi asobola okuŋŋaanya emitwalo egyo wekiri muganda Ati ofuna ofuna lukumi omwezi gy'emitwalo esatu tolidde teweebase totambudde tolwadde toguze ya tayimu gwe zonna oziterese olukumi tagenda kufuna lukumi olwo lwokka nze ngezezaako kimusembereza olukumi oba osobola oddutereka kitegeeza omwezi gy'emitwalo esatu mbadde manyi kufuna nga gwe olukumi olwo ofuna noga sijja kutakulinnya sijja kulya sijja kwebaka kantereka olukumi lwange kale yetuvuddeyo Magezi kakira otagala okumanya nti mizito omuteekamu ssente ani apulumutinga wakawoona kakati ndabika nga nze byonna saawa eno naye music amenya muganda wange music amenya naye nga era neetaaga singa mba nfunye manaja ndabanga ekiyimbulamu management singa mba ngifunye music wange asobola okutambula kubanga music w'amaanyi kati ani akuwandiikira nze kennyini nze neewandiikira okuva ku lwasooka paka wetuli eyo kyennyini ekyokwewandiikira kintu wala ku kibuuzo ekinene oyimba tusitore oba just oli kuliyeetivu nti guli muwandiisi mulungi waliya musajja ayagala ebigambo byo mwenza okukamala yagala kino ekisajja kimpandiikira ebigambo byenkozesa ku bakazi bange naawe oyimba tusitore oba just oli muwandiisi mulungi kwendiba lwanya ndiba mwenyeza komponyo okumwala yenze Magezi Chraish ngamba kwe nze nali nkutidde omutima gwansaba mbeerenga nawe gera nebuza tibuli kyaddiini mbako oli bukedde lwaleero sakulimba leka twerage beibi zinaga kisanyirabayo kakati ndabika ŋŋanze ndi muwandiisi mulungi sijja kyeteekamu nnyo nti sijja kwewaana nti ndi muwandiisi mulungi naye ndabika ndi muwandiisi mulungi kubanga ennyimba ezisinga zenkoze zempandiise ziraga nga nnyimba nnungi era ziina be zikwatako kati nga mukwano gw'oyo gw'ogambye nti ennyimba zimukolera nnyo bamweta bulaka nayiti akalanye ennyimba zino era eyaŋŋambye tukuleete alabe oba ddala ebintu bino ayagala okumanya oba ennyimba zino zikutuukako mu bulamu bwo bwona oli oluyimba lwa si mikwano gyo Magezi abantu abasinga abayimbi nange ndi muyimbi oluyimba olusooka esa ebisinga luba tukwatako nnyo olukuwa amaanyi okutandika okuyimba oluyimba lwa si mikwano gyo olwo lwogereko oluyimba lwa si mikwano gyo kyennyinza odwogerako w'obanga toyina muntu yali akuliddemu lukwe wayinza okubaawo muganda wo nga baamulyamu olukwe waba si muganda wo oyinza okuba nga omanyi neyibbawo nga baamulyamu olukwe kati oluyimba olwo luli mu buufu obwo wabaawo ensonga awo toyanza Magezi kati ekira kyetwagala okumanya abantu kyebagala okumanya nti music buli omu amulaba ebintu ebigenda maaso bannamawulire babafuukira kizibu fe yetwagala kukuba muyimbi aba SF Channel Bitegeere naye twagala otubuulire embeera eri mu ggwanga ku byentertainment naddala abayimbi baffe abanene ne baproducer baabwe n'ebiki byonna ki ekigenda mu maaso ebitunga ebigenda bibatabuka ku bannamawulire oba ddala mpisa zaabwe baganda baffe abasinga wakuba yakayimba kati nga woolaba Allah weebale we yakubye nnyo ku midiya awo amera amalala buli omu atandika mulinnya kati abamu naabanga ze empisa ezo naye nga tezandibadde empisa nnungi era singa tubadde tukwatagana nnyo nze ŋŋamba nti twandibadde tuli kinene n'ekisingawo naye kati baganda baffe wagenda gyagenze n'anyiizaayo gwanyiizizza olunaku olumu we bukyanga nze gwe neetaaga kitegeeza omuntu oyo kiba kizibu okumumatiza nti t'omukolo oli bye yamukola
bwe buzibwawo awendabe obuzibwawo kubanga buli go sinkana agamba abayimbi muli bazibu nenga gwe tanalaba buzibu bwo nenga waliwe ya mutuusaako ekyo okubanga ku mutima ayina ekyo. Yes, oyogera ki ku media ndaba TV ezisinga zinonya story mbi ku bayimbi balinga abayina ekigendwa ky'okubasuula kati tekuba kubasuula naye omuyimbi omuyimbi kamutwale nti abanga mbwa njeru kuba ne webe enzikiza embwa enjeru ekola ki erabika naye kati omuyimbi wofuna kulinnya kamera zikubeerako nnyo era oyina okubeera omwegendereza ennyo kubanga kamera ezo tezimanya kifaana mu maka go kubanga bo munnange banoonya mawulire basobole okukola bwe banaamanya nti kati ngereze kwani sirabawo mukwano gwange awo gwe nyinza kugereza kale kandeeta erinnya nti Edi bamukwatidde mu bwenzi nga muyimbi kijja kutunda nnyo. Bolo kiba kibakoledde Edi yakubye akayimba akalungi okusinga ogamba nti Edi yakubye akayimba akalungi bwe kati bana abayimbi abali e yunivasita abaserebu nti bannamawulire bano olusi tubanenya nti batunda sitoola enfu baba tebatamanya gaffe naye bw'ofuuka sita nga Magezi bw'akugambye buvunaanyizibwawo okwewala ebintu ebitali bituufu kuba bo baagala amawulire ate amabi ge gakola amawulire n'olw'ensonga ezo kati okwewala kasasiro n'okulongoosa amannya gammwe ne byemukola ne gye mutambulira ne byemwaleka emabega buvunaanyizibwa bwammwe kasita obeera ng'ofuuse kita kizibu kya bannamawulire oba olina okwetereza kuba bo baagala balaba ensobi eyo basobole basobole okutunda ekyabwe kiba kiyiseewo kati gw'olina kubeera mwegendereza okulaba nga tofuna linnya ge. Bulirira ku bayimbi baffe abatona ddala ku mbeera gy'olabye nga gwe upcoming aludde ng'ate okozeeko ne hiiti soka otubuuliremukko babuuliremukko mudakiike mu bbiri kati baganda bange abali eyo oba ayina ekitone nga owuli okyalemeddwa okuyitawo nze nkusaba kimu nti singa olunaku lukya lumu ng'onyiikidde n'oyitawo tomera malala. Tegeza amalala kintu kinene nnyo mu bayimbi. Tomera malala. Amalala gasudde bangi bendabyeko besobola kumenya. Naye nga amalala si malungi. N'okweyisa obulungi mu bantu mw'otambulira n'okubeera n'empisa ennungi baganda bange. Tubeere n'empisa ennungi tusobola okuwangula buli kimu. Yesewa. Magezi nabayanyako nti oliwo ekiganga izi Masaka. Kiganga zeeyo. Bwe tunaddamu okusisinkana nga tulina obudde tujja kusima sitooleyo okuva watandika otya okuva ku kigangazi omwana ali ekigangazi oyo afuusa atya ggwe nga ky'oli kwane Kampala kati oli munene bayimbi basinga bakumanyi TV ez'enjawulo olabiseeko tujja kusima sitooleyo twagala otubuulire ekiriwo kati luyimba kiri osimbyeko amannyo kati essaawa eno oluyimba lwe tulina olukyatambula baluyita Allah weebale oba luyite ya Allah weebale lwe luyimba olutambula naye nga n'ebipya bikyajja oluyimba olwo mulwagale kubanga ne bw'oba totunuulidde kisiibo kyokka okusinziira mu meseji erimu oluyimba olwo olaba nti lukulu luyina empisa ze lututeekamu empisa muli okweyisa obulungi ku baneiba baffe okugatta oluganda olwo. Okay. Yes, sir. Kati oluyimba luno kasuwido oyo wakakuba y'omu osuubira omuddamu olaba ng'okituddemu osobola okukola sitayiri eyo ku lw'eddiini yo kakati n'abagoberezi abangoberera baŋŋamba nti sitayiri eyo nnungi era baagyagadde ogisobola waliwo oluyimba olujja balulinde abafumbo ku luno tolaba nti mbadde nnyimba kisiibo kati abafumbo beetereeze ndeeta ogenda bayita kaswida naye nga abuuliza kaswida naye nga w'abafumbo. Okay. Yes, kati Magezi Chraish olw'obudde webale nnyo tuwa obudde SF Channel Bitegeere tumirayo abantu kati okutumira kantumire ku baganda bange bempangaala nabo mu bulamu bazadde bange kigangazi akala amatendo waliwo mukulu wange Swaba Kasumba naye w'ekiganga muganda wange Abudumulasi w'ekigangazi nga muli mwetuli tuli bamaanyi bitunyumiza byona tujja nabba nomunyako bwe SF Channel Bitegeere n'owakabiseeru webale nnyo webalire ddala. Allahu akbar Allahu akbar.
akibaro, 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 akibaro. Kansoka nebaze subuhana lawe chitibu. Atusoboze sezakale mukasera kana kemizinzi. Ya Allah we walukuma atutembese no tutusawani. Mwezi gwala mabani ya Allah we wali. Kekasero kwebulirira no kwezo mujabana bani. Allah Allah we walukuma. Takbir. Ya Allah we wali. Allah Akbar. Allah we walukuma ya Allah we wali. Takbir. Allah Allah we walukuma. Allah Akbar. Allah we wali. La mabani kalimu we mwezo we chitibwa. Kalenda yo usiramu, gwe mwezo gwo mwenda. Mubusiramu tuba tusiba, no kumusinzo obutawera. Tugenderera kwenenya, tugenderera kweza bujja. No kukole byekisa, Mungu atusasire.